nkwaniriza nnyo ku Spotlight. Obulamu kya muwendo singa obeera obukoleddemu ebyo ebigasa. Wabula obulamu oyinza okubwevuma singa obeera obukoleddemu ebyo ebitakuweesa kitiibwa. Katonda atonda omuntu ffenna n'atuwa emikisa nga gyenkanankana. Wabula abamu bafa nga tebazudde mukisa gwabwe. Kyokka ate abalala bafa nga omukisa gwabwe bakagutuukako. So n'abalala bazaalibwa wakati mu mukisa gwabwe. Gwali eyo ng'oyita mu mbeera ekusoomooza toggwamu ssuubi omukisa gwo oguyina. Ozuula otya omukisa gwo? Omulimu gw'oweereddwa gukole n'amaanyi go gonna, gukole n'obwagazi bwo bwonna, gukole n'okugugattako ebirungo ebisinga abo abaabikola. Ky'oba omanya buli mulimu gw'olaba si gwe asoose okugukola. Bangi baagukola dda, bangi baagufunamu, bangi baalemererwa okugufunamu nga kati bagutwala nga ekivumo gye bali. Woweebwa omulimu oba mu kitongole obeerako bye bakuwadde okukola nga ggwe omuntu, era mukamawo byakusuubirizaamu okukola, wabula ng'onaafuuka omuwanguzi mu ebyo by'okola. Kola ebyo mukamawo bye yakuwa ate ofube n'okubisukkulumya ku ekyo ky'asuubira. Buli w'okola ekintu n'omutima gwo gwonna n'obwagazi bwo bwonna obufunamu. Obeera musiisi wa capati, bangi abakoze omulimu ogwo ne batagufunamu ng'era bagwevuma. Kyokka ate era bangi abakoze omulimu ogwo nga bo teri mulimu mulala gw'ayinza kulaba ng'omulimu oguyinza okumuviiramu ssente. Kyekimufuula ow'enjawulo kwe kukola ogwo omulimu n'obwagazi bwe bwonna n'obwesimbu bwonna. Buli mukisa gw'oyina, buli mulimu gw'oyina gusobola okukufuula ekyo kyeweegomba okuva eri abalala. Ky'olina okwebuuza, bwe mba ngutandise, we nagutuukirako n'abalala baguwangaaliddemu, biki bye bakoze ne gutabakyusa? Era weebuuze, nze biki bye nnyinza okugukolamu ebinkyusa ne ngufunamu ne ngweyagaliramu n'abagulaba nabo ne bagwegomba? Beera mwesigwa, beera mwesimbu, beera n'ekirooto ekyokusingako awo w'oli. Ojja kuba muwanguzi. Si ggwe asoose okubonaabona. Bangi babonyeebonye, naye ekibalemezaako kwe kubeera n'ekiruubirirwa nga ne Katonda gw'okulembeza mu buli ky'okola. Ddamu essuubi, toggwamu ssuubi, wabula beera n'essuubi ojja kutuuka ku buwanguzi.